tonight on Purple Hearts TV. Ungambe sente mekazo yakara. Newe ndaba sizina ngenda zinonya. Nsasa uyo budde obunyononye. Twereke. Ogamba nokoge nokwasa gwe simanyi. Saka logame nti ono. Ate lwaki simuyito nonga simumanyi. Anti uliriza. Njagala ogambe nti omwana w'omuzungu maama gw'ogenda okuwasa. Kale bamba nja katembawo. Nenze ngenda kuyita wali. Nedda. Kati no mbuulire. Kati sooka ve muzanyo. Ombuulire buzibu ki obuli nze mu kuyita wali. Obuzibu bwa zedda. Bw'oyingira munda eyo tunywa ku kintu n'eki. Bizibu. Bulijjo nga tongambanga nti oyina omukazi. Bulijjo obadde olinda ky'okungamba. Nange ne mmanya ku nsonga zeezo. Ezira ngenda kuwa ekirabo. Bambi ogwana ekirabo kuba oli muntu mulungi. Ofaayo, onnumirirwa bambi onjagala. Taata ogenda leeta wanene Omusudani. Nga muddugavu okunsinga. Ogenda kuswala we. Kuswala kikatigoloza tino nti ayinza okufaanana n'enziziri ya Siteera. Eri ebadde wali ng'etusimbirako amanyi. Togendayo. Ndoose kakaza kukagala kulo. Era kale kakakulaga ddaki oba Simon tekyategeererako eddala yadde n'akatono. Ate kakati ndi bulala. Omanyi abawala kye bankola. Bankwana. Wabula omanyiira. Si bwe yakunkyawa bw'otyo. Kabooza ndi musiru kale sigenda kubikkiriza.